program class teka teke simu yote ni muzanyo teka teke simu yote kuhu ya time uja kuwe simu uze muamiru kwa go kubiku watadaneri duka mengudo bubone do mwana mateka ga kukubo gundi wampisa na ajira wati nze nkola antia gundi wa ajira wati na ingire kubo na ali ingirira walua wali ingirira mungeri nuka na hivi nuna vyo vikirizi msa jafamula inye na aliweta na aliete uwa na kusanga ila alena alena maana wale kishigalo na avuma wala wale hivi ya kukubo uku so hiyo netuwa gaya tubiso me unangi ampuliriza tusa insokura ba mwami lukwa dhe watu uliza bala mseko tutandike watu uliza Mbalamu sako, timulimutia, mwebale kuuliriza Radio Sauti, Injinia Lukwago Muhammad Shibisimbi, nga na ingi deuda na te tusome era, mbasaba mufune kalamu, noru papula, nga tugenda kutandika emisomo jafe. Noru echo, era nga nsinzi de Lukwago MS Driving School, Kampala wali okumpi ne dwairo lya KCCA then wane ekayunga nsangibwa oba tusangibwa ku Busana Road okumpi ne Bishop Brown Primary School nolwekyo tubakoowoola abaali etaze okuyiga okuvuga emmotoka mu mateeka mujje tubasomese emmotoka mubeere nga mutegeera bulungi ogivuga mu mateeka n'amateeka mugasome tujja bakolera permit mu mateeka era tubakolera dunia betagiswa okulinwalinga oba okuzijjo okuzizo obujja permit za mwetu zikolako abetaago teeka mu class munna tujja bakolako abetaaga PSV bannaffa baba taxi motoka zaabwe zibeerako PSV tuzikolako PSV tusobola bayambako okubanga muzifuna abetaaga tini namba tubayita tujja zikolako munnange nno abamu tebamanyi tini namba kyeki oba kya mugaso ki naye tini namba kyekyo kikuyamba bwe munnaffe ayagala okukyusa amannya mu pameti mu gundi mu kadi yo y'emmotoka oyagala kufuna oba piki oba motoka mpya oteeka okubanga oyina tini namba bw'oba toyina tini namba tojja kusobola kugula motoka mpya kubanga bajja kusaba tini namba eyo mwe bakyusiza amannyago aga kadiyo okudda mu ki mu mannyago ensonga lwaki wetaaga tini namba era naawe ayina emmotoka nga wagigula dde oludde nayo teri mu mannyago tekiraga buvunaanyizibwa omuntu ogw'obuvunaanyizibwa osaana okubanga emmotoka yo oba pikipiki yo ogiteeka mu mannyago n'olwekyo weetaaga okubeera ne tini namba tubayambira ddala okuzifuna n'ofuna tini namba yo n'obeera nayo nga weetaagira okukola ebintu byo ogirina oli lwedde n'olwekyo tubakoowoola nti mujje mwenna.